Mbikatinga.
ennyimba ezisinga eza revival band yaziwandiika era ddala kulabbi omukazi. So twagala tubalege omusajja ono ejjinja ly'abadde atadde mu music industry ng'alina akatemba yatutwadde ennyimba za bandi zonna naziteekamu emizannyo. Kati twagala tukimugolere essaawa eno kuba yali yatugamba okuyimba CD era tusaba omusonyi era tugule CD kubanga ennyimba tubadde tetunabazikwata bulungi. So twagala tukube live wano ennyimba nga bwe yali azaagala ne katemba yenna nga bwe yamutendeka mulyoke mulabe eggwanga gye lifiiriddwa.